He's my dad. Mumukubire ko mu ngalo. Che yakola nchisema. Isona yange mukama njitumie mbele mwangu si nasabira mwaka kuno uwe mwangu sabira familia yange yona mukama tata tuwukumi bakanyaga siani ubutanunga mu mirimo jange musange no bakanyane chendwa te wanika mu mikono yo ubanga yesara yo wanika mukono atanyize nyo tona mula no wesangwe umubiri no moyo gwange byona mukono ubisera byo kunyolwa tumbangamu Se kuno mwaka omwaka kuno salamume chitwali muri nyari Yesu uri se wampata chinzi changa ko wabula jokera ngakomo yesi mwaka wange salamume mere muwangu si muri chimu uri se wampata chinzi changa ko wabula jokera ngakomo yesi mwaka tuno wange salamume Olimba lwengendo okuzzaako. Imba fema. Mukubira muganda wange. Omuchana kwenna limaze akwanjula napeleza kadi ngapita kumbagaye mbele nchaviso mesimu nevuga ngachemkolera bangu vya kumulimu konze kanzi leke waka mpumuzeko kubirowozo ngeno kutuke waka ngatela ndiro jo wanga mufulumiza omuntu wenna lina mungo gwebei ngamuwembye mwetemu sente za manja mbandyawo nga tebanka esonze tigweloni ekulemye okusasula atiridia abatakkiriza ne baŋŋamba ntigwe woli okomye konze nedda nedda katonda waali sinnabakukoma nze buli kyenfuna ne kigenda tekitegeeza nti nnokomye kinaga nti eriyo mukama byanjagalize bisinga ku bina ebigenze bintu buntu byebiba bigenze katonda bigaba yemba muzigaza eyakabiri mwesika nze mmanyaga ani akikkiriza nze buli kyenfuna ne kigenda tekitegeeza nti nnokomye kinaga nti eriyo mukama byanjagalize bisinga Tu mundo
Mchala musomba makundi ya mchana. Anzili India, time ya mwegeda tu kamogeleko. Mama wange! Mama wange! Mama, mama weba levu tande kahu. Mukuza, ono mchala bambi ya lisingu mother. Na tukuza vana musango. Bomo, mama, nia nzizanyo. Musonyi we, boiti aliwa. Boiti, ono boiti. Nali nyimba mu buyimbi na ngamba mvuka ko yimbanga Paulo Kafiro. Yasoko kutwala mu studio. Ngamanyi studio za bifananyi. Endo abantu teje bakubira muziki na katserekera ngao. Musumba tova awo nina chenja galo nkolere. Lady Snare. Lady Snare. Akaruru kono. Ono. Ono. Banange. Yansonga lwaki tuli wano yantaddemu sente zino zonna. Tetulina tuvanja. Tetulina tuvanja. Tetulina kyetwewoze. Nyabo, saba nfukamire wansi nkwebaze. Neyanziza nyo. Pastor, saba osabira abantu bano omukisa yansonga lwaki mbayise. Mujje banange, Pastor. Sali wange, Henry. Henry, onotuwa soma na inga tetueta mchivina, mawawira wimbira. Mwavu intolo kanaiba lino mmukuva. Wanji, Pastor, savo save sara. Katufika mire ndoza. Uncle Richard, jangu. Ha, monsonyo, Uncle Richard, ayayayaya. Ono cha yakola ate cho che unyisa. Ho, badene la bidene. Oyo musajja ja ngafizi zivuze yali musomesa nalabanga ndi mugezi nnyo. Nasaba mama antwale
umusajja ono natandika obeera nange nga mukyala wa mulimba ono muganda wange ng'abeewaabwe bajja bagamba ate ndi muganda wa mukyala paka omukyala bwe yatabuka ogolizadi neyanziza nnyo omusajja ono yampeerera ng'ate musomesa sente y'obusomesa bwedda mugimanyi okusomera ate obw'ekinaku namala nampeerera ng'ate twokya nkoko naawe tetwayo kyange enkoko kubayita tusabe mukama ato Katusabe mukama tusabira Aizen T n'abantu bakamuyambyeko obawe omukisa era tusabye Aizen T obeere mulamu maama wakulabeko ng'ebirooto bye byonna bituukiridde nga buli muntu abadde ku lugero lwo Katonda muwa omukisa nga bw'osabye bwe kibeera kiba temufa eddogo teribakwata temufunaga lwadde lwadde tubabaziika mangu omukisa gwe munoonya mugufune na buli muntu abadde ku konsati ya Aizen Katonda akuwa omukisa tufa tufuna bizibu Katonda akuwangaze ennyo buli kyokola kiyitemu ofune ssente tofa siriimu omukono gwa mukama gukukume mulinnya Yesu Kristo mukama waffe. Let's go to the one.